Gasimba ganele wana maulio wana kuradi ya Simba. Pita chivazo mstudio zuji kwa njulida. Osuze yoti ya ampuliriza. Wosinzi da wana kutuliriza. Tukwe bazo kubira ngo kura botio. Umuliriza wafu uru rango. Atuwe gata kubwega somunu ndiguno. Ajikebira kumunu ndio gusoka. Ya suze ngo kula anga kumulimu wa suze yo. Noga anti na yo budebuno mbuwade yo. Acheba se kubaga iliyo budebuno abeba se. Noga anti anti neka ansoke mba ulirize. Azuku kubu zuku. Si wona. Iliyo banyuanyi bange bali Papua New Guinea. Bankede. Noga anti waye wafe. Bugenda kuda mu matumbi banga mendoza weziwelele nya wano eri olunaku lubeera lugulawo zibeera mukaga gwa kireeri aga nti naye ti era tubawuliriza kati awuliririza mu buliri Conrad nebanobwe muwuliriza tubebaza okubeera ng'okola bw'otyo ampuliriza Gasimba ganene banamauli ni Natures Room Shanani Nasiraji Rwama Ahmed Katerega msaza jatu sanga abebu tambara sina ba uliza na indu uzabana atu sanga sila jivuza wano njigiriza kuruganda chivazo neva no tuwe waza kuwe rango ukura voti chanda wadi ngukura voti wanga mkura we mti simanya ania gambi njigala kumbi sisi nzira obonde boya galo choge ilako mkura we mti kila zambade mchikola ukura voti present Sivade mutensi, zembade ku they Njaku sendikira mchia ina manyo Uganda Siraje buza abantu Abatu abatu uliza yu na jemuli Malamu siza konyo mungiri nja ulo abefumbe I mean yaba Ok abefumbe Nabusivabusa ni abantu be kayunga Kulike bimu abademu Nene baza mungiri nja ulo Katonda okumpo mukisa ni nzigusa okusaba kwa mama yangamba zala abana we bati nimba malayo kati ntandi se baga fumbiza usande na fumbiza komu kasibagane kuruna ji set hala bye yomu saje oli muzibu nyo tuli yako buli mbere kati we kwasa bana ba mulire na bayisenga ntandikira ku second deputy prime minister ya sindiki de political se nangamba agenze China incident ala tena ifuna ba China ngabe bagenya bakulu ngamuni munayogera Uganda agamba yeddira rugavu ne inga yeli edala so katende li kisiche chikulu ne chali sibuza abantu abatuliriza abagalwa kusinga nyo atebe miwe mirungi katonda wa amanyi wa kisa musimu rubramu banyina musima kusinga nyo atewe kisa ache kozi byone bibiye birungi byatonda konsi tubirya ne tubisanyukiramu na ine twera bira bingi nyo byatukolera wali omukade ampa example singa tuli abiri mu mutano abiri mu kaga abiri mu musanga Christmas okutuka sati yesa nenga tugenda manju ne we are not going for toilet se ingira mu crisis because na ikine chatukute COVID that is ya lumba breathing system ya lumba okusa yes but twina systems nyinyi twina blood circulatory system twina excretion system kujja mu musulo twina nervous system golinya kumuliro gukwocha no gulire eno kati walone ndala digestive system digestion system ne we chankala na apate ye semba yo noma ina kutano ngatogenda yo manju oh manti yena alona aga katonda wa manyi mapulisi saka simba kana ne bana maulire ganti bano we bali abankedde eliyo why eliya abankedde David Kanyerezi Kamya muganda wange senda bula David Kanyerezi Kamya uyu siraje omanyi tuwakulanga na ye wano mbozi ye vitabo David mugume musibe nkoba musibe nkoma Polycarp Pari guma George Kantinti George agenda fetu jiseti ngeno gwe guma fabali mstudio tuja kuseti nga agenda
gomulimu gwo gwa kuwuliriza na kugana oba kukiriza byetu gahambye bonobereyo kati gwo yagala osinzire Minnesota setting agenda ya byetu gendo okutesa akolero nda sebo naizo kwa proposal anjirabye proposal ye kitegeza anjiganye kitegeza anjiganye kisule magala katende chisule magala katende yake dene ena ya alimu kutenda anga chi baga mbuze nye tende nkuba yebuza rumshana chinje nje buwabe ranga ya gendo kuyikiti zanzo Uganda andi rumshana chinje nje nje agenda tu yigirizo Uganda na ye chisule dictionary ya Uganda ya soko kuandikiwa ya wandikiwa basajia ba CMS ba Minsani mkulozi abali abangereza na mirembeyo bebaso kuandika Uganda ndoza Professor Walusimbi yani Livingstone si Livingstone Mike Bazebulala Nsimbi Mike Bazebulala Nsimbi wawera Uganda jibaita orthography orthography mpandika yoluganda ntongole olivu yali atusomesa ngaga anti orthography Dr. Chintu Chiza Mukasa Ali Makerere yasomesa ngaga anti orthography mpandika yoluganda ntongole kati nze omuwaka nyinganga anti nechigambo nga chakozeseza kya luzungu orthography chigambo cha luzungu na ate bwa agendo chinyonyola na kati mpandika yo luganda entongole ngati yo wange na daline cardinali ono ya umra retired Emmanuel cardinali wa mola mzee cardinali na ngamba omuganda amanyo luganda yo yatalumanyi why because luganda lukula statement jana mujako kati nze chola wa luganda nyiga munyige manyo Uganda because sirumanyi mpuliriza gasimba gana ne banna maulire ni nana Ahmed katerega msazi katerega buza abantu mwese mte abasaba na banyabo mwebali jemukola abafiriddwa mbasasira abafunye mu nemboza yuza nino msa mungiri inja ulu wawe wa famousake yo tuingide festive season tuegendereze tusobolo kujita mwurunji ekirala batu wadde dozeze emitwalo 18 ejja kumpi eddagala lyonna erigema abaabadde baagala Johnson and Johnson bulijjo gamba nti gwe mulinda naye yazze mugende mwegeme ate tulina olulikozesa nga Christmas tennatuuka so tugenda kubeera kumpi mu buli kifo mu buli sinzizo ebitawuluzi byaffe amagombolola n'amalwaliro banne mugende mugemwe abaafuna doze esooka mufune eyokubiri abatannafuna mugende mufune kwa mchimanyi mjanuali bagenda kugulao tetuwakala haba mtu gendere munga sadaka mpulitiza na munga lakula nga kasi yese chifuba na maulile singa chibade chifuba atesa andize wano kuogeza limi rulunji niyo lumune chifuba techiba chibi tutenda kati ya mwanyi wano na hizo aliza chivoko Harold Ntege Harold Ntege anzijukiza nana anti tio mzukuru abera wajajawe tino umugo te gubera kwa naronda gubera kwa natema tino ululimi lui inaba nanyini rova nansangwa ndi abo beba setting terms mululimi kati abadanzi jukiza professor Anglo-Saxon zibali mameka monsikati nebe ba nanyini ululimi alecha la endimi zufa kati ngoro ngoro gana ruwa afanywa hati rufanga ruwa I'm not sure ntu richa aliwo chalisi okufuna the original Uganda chubazo tonyiza kuhuli ramo no zufa okufa kulala ndo ze endimi ze tuinzo kubanga zafa zezita chaliyo ngo bafo inishia ulatini ubalatini ya vamu zino lufaransa ulupashia ni holi ni miokuchuka mwobu chuu sini ino kupula kantu kwe kufa the originality wow uko si kufa era oli abada nzijukiza wano ntituwali mumboza wantu wa mungu ulia tunyonyola Mike Bazebula Ransimbi tiafuno msajja cherupe walwe yangama tiba tuba jitaba cherupe tubeda ba racist
Niye atenzo kuita choli simanyi weba. Amini yali batuma ni msajja wedda mulira Kristo. Ya mubunulira ngolwa. White siye yachichusa nti cherupe. Naranti bwe batu. Kata amini yali bese gambo choluganda. Bwe batu yali mulira Kristo. Niye bwe batu ka okunyumia mululimi. Olina amganti nsimbi noli olinga gansimbi nti njizo oluganda okutuuka ku ddaala nti gwe nange tuli ku ddaala lyerimu banku kira konsimbi tekisoboka kati bwe bagira ne bakola empaka z'okunyumya mu luganda nsimbi bwe yagira ng'atuula nga n'omuzungu atuula nga baga nti mutandike nga nsimbi agamba muzungu nti seetula kati ekigambo okuseetula ngaba chali sibano yanunya bya setula okwe kushetulente ne mami bazo inacho nzikisa chemba de setulente that word china setula ofe munsambu munana wali omusajja tolide nona agambye kusetula kusindika kusetula setulente ofe sebo munsambu munana na walaba we mpakanga yali district veterinary officer ndoza ye graduate yali esemba buli nga bagandi ya singo kumanya oluzungu nejja no mugenzi professor Rutiba ne bagamba nti atono ya yasomesa oli yasomera ye Makerere kakati abayaye mu town abatamanyi luzungu ne badira Rutiba ne sekitoleko doctor ono doctor mu bine bya PhD oli doctor veterinary ne bogera olungereza simanyi nabo ndwaki befula solo kakati bali ne basala wa abayaye Dr. Sechitoleko ya singa, munne. Ya singa Professor Rutiba de Professor Rutiba ya sumise Makerere Omuganda amanyo Uganda is chapaka Ruhanga Katibuati onsimbi yegendo kujirati ngembuzi wideyo kuwango oli ya linga romisha na baba mugambo kusetula ya rohoza na inabia ino kwati no kusetula means start it means start it comes from nento ga kusetula kusetula mbozi ya fe kunyumia kwari kunyumia zaji ama uli the weekend ama uli the weekend agasinzo kwata ku banne Uganda abangi kwe government kwe kuleta kalenda iyo kuva ku yokugula wa masomero nebigenderako wiki nga biri kitundu okuva kati nga abana bo masomero gali mukuweereza message era wano balina kuleta birango kubaga mugafuka bala bapangisa mu nyumba za kusula tewachali amanyi masomero gigali mubyaliteddwa ko kuganti abaana bonna baayise yasoma bukedde examuzi yasoma visioni yafuna radio oba tv oba naataasoma naye yasigala nga ayiga nga bonna baayise aweza emyaka mukaaga automatikali agenda mu P1 nasale tebagiwaddeko kigero naye nga bagamba katerega ono simanyi oba yasoma literature w'oluganda ni ndoza nsimbi yawandiika bonna baasumagira Hey. Yakozesa zude ya binsanga wano. Binsanga. Ne wali yateka kaka akabuza. Ne wankubadde abasomi b'ekitabo ekyo abasinga. Teba akabuza baakabuukanga. Nga nti bonna baasumagira. Ne ensimbi yali abuuza nti bonna baasumagira. So abaasi tu ne five babaganya oku abasasula school fees tebajja kusasula bana abalala bajja kusasula ne babagana okwongeza gundi time tebeera ganti bajja kuwumulanga wiki 3 baddeyo paka lubanamalako omuggalo ekyo kiri awo baganya okwongeza oba baba wadde amagezi tebongeza bagambye tebongeza government baba wadde kiragiro ne at least za UPE ogumo 10 bagongedde mwaka 7 kati zizi ngumuka 8 kati bine bila byasigadde kuki obumbi obiri tebabogedde ko amasomero ga government galuwa gogamba ogamba government aided obaga government school government aided sigambe public school ngambe government aided ngogana kibuli okwongeza St. Peter's Ateza eza government neritwali na yeli muzino na coach lwachi muga kumira mu government ate bagachwaga jimu agasiga gaba mara ya maulire na kakati
Je vais te dire que je suis un peu plus de temps. Ebintu bingi nnyo byagala kufuna budde kubyogerako kubasi topic nene okulanga kwawedde kwalaze akakiiko ka kigundu kigundu musa I mean kalaze jabaita loka ya byabakama tikalaze omutindo gw'ekibogwe nga ogwakigundu yaliko kale kaleko tunabinyumyako siraji gwe mara ya mawulire nga mazeyo gwe tola asiri katerega kamwenyu kakati ekibalala ekibadde mu mawulire kye kya aba police ennaku zino basusu kubatta so fwa batano kumpi mu wiki emu bakatibwa mu eno kiboga ne mitiana Nelabi story ye chibuga ne saji tege singo chibuga jesa tege urunji lwebalumbye roadblock ate ne balumba ne station nene akakati ekirala ekyo tategedda oluzungu oba luganda kulumba roadblock no kulumba station ekirala ekibadde mawulire kwe kufa kwa omukulu lutaya jole which eno n'abantu baadde bamwogera ko toli kintu dini gyatakoledde yadde okuyamba abantu ab'enjawulo ng'otwalidde wamu n'obwakabaka wano ku mu Uganda which eno tuli stranded n'amagi gaffe Kenya oluvannyuma lw'okugaana amagi gaffe okugenda Kenya ate nga kigambibwa nti ebitundu nsanvu ku kikumi. Mwenye sirajibu ayogedde mpulide nga agamba amaji. Haa amaji. Era kati waliwo negotiations ni amaji tegena tandika kufuruma chovola wanga ati gatuse ku ana lukumi. Nchala kandega ya dadi tugende kulitari yeti. Ate chisana nafo tuina bitusobulo gani. Nibadda mwa magezi. Muno onyiku wakite waga agara. Mkiterezi. Mtisimanyi. So Kenya. ICC yatandise okubuuliriza okulaba oba Ruto ajibwa tateekebwa ku ballot paper oluvannyuma lw'okugaanira ICC tebuuliriza oba Ruto ateekebwe ku ballot paper babuuliriza oba yayingira mu kuzibira obujulizi ogwa 2007 n'ekyo kitegeeza nti senga babuuliriza ne bakakasa ebyo siraji kati oyongeddeko entaputa oli kyabuuliriza nti wayingirira obujulizi obwatuweebwa lwaki akibuuliriza kati ng'omukazi omusajja agenda kwewandiisa kugundi kubyokusiba then twogedde wano kubya omushana abadde ayogedde ku ti covid ayina effects zaleeta naye kyenalabye nti abasawo abasukka mu kumi bebaso sinze bweru nga bana bekalakasiza bonna bafunye covid abamu okuva entebe abala mulago bali mu isolation naye ekyabasawo kyo njagala kimaliza nti kyatandika na kwekalakasa nekiddamu suspension nekiddamu okukwatibwa poliisi ne babatwala nga ababbinkoko ne babafukamiza kyamaliriza ate baba gavument banone sente zaabwe ziri zibawa naye wakati awo olanya yali yabagambye nti sente twazirisa naye tetumanyi gye ziri naye bafunye 32 billion kyamaliriza nga permanent security alagamba amalwaliro oba institution zezo ziwandiike zireeta amanya listi ekitegeeza nti minister of health temanyi wagamba nti baleete abatamanyi abatalina data mukisa naye nga waliwo bebawandiika abapya kati ababadde bakola mu nnaku zino nga bali beekalakasiza abo oyinza ebbali azamaanya isimu kuru siraje interns si bakozi ba gavumenti no interns bayizi abali entitled okufuna yalawo bayizi so bava mu university ne bajja
nabage na marwale unaiku yiga wo toso bala kufuna digulinga tokoze bayinga bagenzi so boboya gala kumanya Uganda Law Society tibakola internship kufuna certificate very good so boboya gala kumanya kufuna date yeyo changu nyo because university izibasomeso busawoze zibatwala yo alocho ochononyeza so president wa North Korea agasemba ye bweru ataddewo akataddewo amateeka nga bagenda kole nnaku 10 na lumu okujukira kitawe yafwa emyaka 17 mabega tena ku 10 na lumu tebasubira kusanga muntu yenna amwenya obaseka amwenya obaseka oba okukola ekintu ekise oba ekireetera omuntu oyo okuseka bofirwa okirizibwa okukulukusa amaziga gasimba gane yote yandikoze tokirizibwa kukuba bivuwe ozika after 11 year of days ezo kugubagira oritate ya fedda ngaziwe deko bosangibwa otwalibwa mu koti simba nkibonerezo penyo kodi bateriwo neti wanaba wachichale nyinga mu North Korea Gasimba gani neba na maulide mkulu siraje nguwama kumacha galero of course maulide abasomi baby tabo biyaku no both the anthropology and literature bamanyo muandisi fea tufura mkulu ngugi wa dhiongo mtabani wa mukami minor katonda muisi Which is dead? Yes. Oh, sorry. Nakomo kumuma nyako lindu yali akomye we Kenya. Neva kwa tamukazi we masoge atene ine bamusi. Neva munyaga. Petals of blood. Oh, sorry. Bulichimu. Ngugi. Baifa. Yali luminare wa region eno. Mukuandika. Emyaka ejasemba yo oluvanyuma ndoza nga wandika bachi ekitabo bachiita Matigari. Yalangirira nti tagenda kuddayo kuwandiika mu lulimi Lungereza agenda kuwandiika mu Lukikuyu mwabaagala byawandiise mugende muvunule okujja mu Lukikuyu muluteeke mu Lungereza era Matigari kiwandiike ndoza mu Lukikuyu sijukira bulungi naye ndoza ne Devil on the Cross Nacho ya chiwandika ni msajio na ya katistaya na wira acha kumsaraba ne Devil on the Cross ndo zana yo ya chiwandika mulu chukuyu no mza nyobabu itani nga hika ndenda I'll marry when I want naru and well aba wandisi ba region ena unfortunately na hicho wazo kwa kujeneration tunula munga stani alikumusaro weta go chisome it's a beautiful book ilando zeri mbura mwagulu venyuma stani okubera mugeye nera vanga alikumusaro ogwano chisome banabi ya ufuzi bakuno wona buligo ita mnabi ya ufuzi nguji ya mreflecting mu Devil on the Cross okutuuka okutuuza enkiiko z'ababbi ne batuula nga competition eriku gwonyaze mmeka naye gwe naawe otuula naffe abasajja nti gwe wanyaga nkoko nti naawe n'onyaga yakazimbe kamu naawe n'ojja wano wetutudde abasajja ddaladdala enwanguli naawe n'ogaa nti nanyaga nti fitunyaga nguudo n'ogaa nti oluguudo lwonna nalunyaga naye ndutwala nti nze gavumenti nti bajeti y'okwolo gye baawa ekitongole yonna nagenda naye eka Hawubira musajja. So oli brigade ya yangamba. Nyo satisfaction yange. Okukuta kwange kinsanyusa. Nti ekizimbe kimaze dakika meka. Kiri kisinga ko kinene dakika meka. Katora ba kiri ko mbene ministry of health cha singa ko kiri dakika biru musambu. Ina wadizo kibazo musajja nga materials ogenda mu banka kwewola sente. Otoli musajja. Nzee change nchizimba cash. Sibi ya vikuwa kubawa frozi ino kala, tebazi ganyo na kala. Mpuliriza Gasimba gane neva na maulire. Nkoma honi na siraje nguwama. Ne siraje, nga sina dilingana subject ndara. Mbufunze nyo. Ninawe nabade jone mpuliriza ate kateregono ya kula yokole mirimu. Kati inga mpuliriza abandi badendo ozo wa bogezi ba government. Nga abantu bakubagana empawa aga anti ku kintu kya medical interns
Oliye yatandikiriza nga aganti nechino tuchinyonyola tutya abantu nga president waise tewanaita mwaka nga agambye nze gwe mulaba wano ndayira okufiira mu kitooke kya gonja aba science bebange kaswa je ne musenero oyo temumugamba ko general wa science nanga nti aba science njja kubasasula nkizo na njawulo navayo ye nyini ne ye meeting nanga nti betuba tusasula Charles Ruo mshananga ye doctor milioni 5 at entry point ndi ono alimu kutendekebwa tujamua ekitundu ky'omusaala gwoli ne wayite banga ne mukomawu ne bubugamba nti abange ti twaze kubajjukiza mwatu suubiza nti mujja tuwa ensako bweti nga tebasaba kubongeramu nga tebagaye nti kubiri ekitundu ze yatusuubiza tuwe satu bagaye nti watusuubiza biri kitundu mukama waffe teeka ku mmeeza nti ekyokubiri ekiri fundamental atena naba mwami Museveni ngagandi ekyo bakikole kumbagirawo cha bikola baziita PPEs personal protective equipment personal protective equipment okuvira dala mu gloves nali ntuse ko mudwaliro nga abasawo yegulira gloves zize Obo mulwadde noja ne glove. Obo mulwadde bakusubira okubeera ne paketi ya glove. Era omusawo bwakutuuka konga toyina. Ngaga nti atenze nakukwata kuntya. Kuba naye ayina okwetangira. Nga mudwaliro mwe nali ngenze lya government. Nga abalwadde bakusubira ku kitanda kyebbali okubeerawo ne paketi ya gloves. Era bwajja tajjamu za kutwalaka and this one kawembe ngatajjamu za kutwalaka omusawo ajjamu zikwata kugwe najja nabuza gloves ziruwa najjamu nayambala nayuza nayambala nakukolako kati abasawo ebyo bibasaba aganti tuwe personal protective equipment tuwe bino ebyambalwa bangami nti mudwaliro awamu bino ebiringa buibui bibambala nti mu covid oli yali abasuubira nti munaddayo ne mubinyumunguza baga nti tukuwa kimu oba e wiki oba bibiri e week something like that koli nti munsuubira nti kati we malo kyambala nzirayo nenchoza mu omu nzirayo nenkulachi oba nakitwala musauna because ebyo ebimu biri very basic bwebasi nkana bwazo ngatana ako bakwecho kati bojja mudwaliro e oli okigenda okumanya nto ina covid right abata yamba de protective equipment kati je bakututengo gamaze okuzula nto ina covid jibambala katono doctor just go sokedeko is at risk or so is at exposure because wazengo labikanga toina oina symptoms ile yetu zitegerekeka naga ngwe wande bane covid so we need to check you and on the minimum abubo nabona baba subira okuba wa protective masks so all doctors no not only bali baganti ba health workers bano boba intern baba de bakaya nanti bobe baliwo echo kubiri siraje ebyo protective equipment ekyo kubiri kibadde kya mpeera bangambye nti abasawo abo edda basuzibwanga kyali samanyi hostel ya Galloway kati hostel ya Galloway aba yali mulago mulago yes okay. Yasuzanga abafuluma abanatera okumala ne bana abafulumye tetukya abasuza tumusubira okusula mu katanga oba kalerwe oba ewandege yao basula wa walala obe bwayise atambulewo aje mulago oba janja beka wempeno asuleri rugoba oba mu nkere oba janja bekiruddu afunawe busabala wo obeli ekiri bayitayo kibiri ono gye yali asula kibiri afune waafuna omuzigo
atata ambulaje kwa mpera tojikozechi tojiba wade. But who is that now? The intern? The intern. Tuogera ku intern kubanga omusawo tu assuming anti bomalo mu recruiting omuomsa kati onaga anti you haven't given us accommodation nti to chaina kati ne bagattako bagamba kino chabade cha kuunya nene we siche huyo nti mulago ngamulago teina basawo bakozesa abasomesa be makerere era mulago yemu kubasinga obwera likirivu kuunkola kuuntesa mkulu na wangwe jayari alese ngaga anti Makerere University egenda kwezi mbile duariro eriayo teaching hospital ya Makerere University wasn't Maragwe teaching hospital yeah but it was an independent facility ne kati Makerere yali eyagala ezi mbe eriayo eryetongodde nga teaching hospital kati ngenkalu wezili ba professor Mulago bekozesa bakozi ba Makerere University abasinga obungi kati bagenda okusanga nga Mulago ebadde tewandiika basawo ngira relyinga kuba interns abayizi abasoma okuva ku mwaka ogwokusatu okutuuka ku gwokutaano n'abadda bangambye babayita ba house officers abakola masters nabo bebe sasulira ate bakukolera je abo Mulago be relying on neganti nzenzi judde nina abasawo ekiruddu ekawempe Mulago kubanga bayizi kakati oli aganti bino byonna bw'obisiba awamu tuwe biri basic nga tonna tuwa naziri biri kitundu tuwe bye tukozesa bwe ngenda ku wadi nechitabu mwempandi ikiri omulwadde. I don't know whether that is true, but katerega bachi ngambi newa mwe masaka. Njo tuko kuwandi ikiri omulwadde. Ngo omulwadde ino kugula Exercise book, budget. Oli yabadde very keen. Nanganti, tugula akatabo ka budget. Ewa mwe masaka. Niba gula budget. Ntibu akagula. Mbubu obato ina. Omsa utaina wako, lachi? Wakuwandi ikira. Katyo ino kumua. Wagendo kuandika na wandika nti abagizemu bakusaba okugula manila file nenga techo tana okuchiba ako kati zili forms abawandika ko zija mu ministry headquarters ne ziyamba researchers kati bo wandika mukatabo kano tebijja kujja mu ministry kiyamba researchers actually abiriko is doctor Wandira kazi. Siraje. Yari mresearch. Ya tunula. Siraje. Ensonga sagala jima lako budde bunji. Bawadde mpanji. Kujifunza funza boyeti. Mumpe feed tugende. President nga ayagala okuongeza. Naba, of course. Yatani kila kubasa. Jekwa amalide. Nga paramenti. Baga anti. Kwani? Supplementary. Sato tu. Nti. Bazibawe. Nti. Chizibu chatubade tuina. Nti. Tuba manyi. Tetuba manyi bali bameka bali ruddawa ndiye tuita agatu soke bagwa wati bali mu civil service bati yuko intern na ye president yatandika atandikide ku basomesa ba science nanga abate ko kuongezebwa omusala kati wadda ku basawo nagamba ne yeteme ngaliko kuva ku mitwalo 7 mwetano nagamba batandikire ku milioni 2 kitundu chovola wakati awo nga basobeddwa bano beba sombe bali babganye naga katiba wewe emu we mtwalo chinana netu ziba wazimaze okuyisibwa kale kibuze ekiriwo olanyagamba sente twaziisa za lagawa mu ministry teziliyo tebamanyiyo baziri mu Bank of Uganda kati bayisiza ate eki sente baba date banazifuna iza supplementary aha ezasoka zo zo inzo kubuza kebe buzo zezo zingamba zibaso kukuyisa zo za kolachi kwena zo zali mu bilioni zeze nkananga na zino zibako zeki zeba yisi kati obuzibu buli bumu nti ministry ono director wa herefe ya tomede chisege ya gami tutuwa gala no mtu wadi na kumusamfu nti mbagobi tubagobie mugende tujia kufuandi kila kuyisa abapia abafulumie abapia na mwani wagana afele tujikuwa mchinyia so kumusa suleba no tuyoke tuje kati bano be balese nga baba sosinge bali ade te bakola ninga balina mu listi basomba ne bakola ni intern obwedda be basomba baba gatu bawa mitwala abiri buli lunaku nga go wetambuza
goweza yo goweza bakoze yo enaku tano ne batabasa sura bebasa sude barume batia incidentally ndi nkwatibwa ko kuba ive benku gambye 10 bakwatide victim mwe muli ne my wife to be kati twakamusa asanya ko 2.5 million nga bamwadde yo emitwala 3 mukifo kyenkaga ekyo mbulira wekiri siyaje tugende mwasi kati tugenze okukakana tugenze okukakana mpaka sinza jiba lyako temwajia nabayita yawedde nga polisi ate edukira kumudua ilonge funye ebizibu nga weyafuna kubomu nga abakazi abatuziza wansi yagala kuba ebasamba simanye repercussion ziwaongo zeyo ate mudua ilo umusawo na kwetegeza nti guva ku polisi ngomu wa mkwata so either abachara abo tuleme kubasasura lwa kubanga beikala kasiza tubasasure ekintu ekibajjamu baberenga bakola ba n'omutima gumu bino ebyeddagala bino byote tebijja kugwawo kuba eddagala lijja nelitatuuka naye amalwaliro gonna aganyirira Kawempe, Kiruddu ne Mulago yennyini n'erye Kayunga linyirira nnyo naye temuli ddagala makula abantu bagamba wakiri tujjanjabire muti naye nga tufunye ki eddagala otwala omwana nzinatwalako omwana e Mulago nanga talina mazzi nombeeza yenna kunyanoga tumuze yeeka nga tumukomyawo enga mpesimu y'omusawo namulese kuwona kati omuzayo musange wangeyo yerifwalo agati weerabidde olina abantu babaabuukinze bonna bagenda okulongoosa tulina okunoonyeza omuntu okuvaebwa olwa mulongoosa twasasula satu bamulongoosa 11 so ekyo kitegeeza nti mu byenjigiri mu byobulamu tugenda kufwa tugwewo okutuusa gavumenti etegedde nti wateekwa okubaawo ekikolebwa ate abantu tebatunuulira ssente we zibulidde batunuulira gundi tayiro endi batunuulira twine ziriwa ogenda okutuwa kwa twine nange sizifunanga Bank of Uganda nayo tennyonnyola kati awo auditor general yajja otubuulira ziri ezaasooka zaalagawa na zino zirazeewa kuba ne listi temanyiddwa 32 billion against how many ampulitiza kasimba kanene bannamawulire katedega siraje adirinze nyona sente ziri ruddawa nze change ekisinga obukulu kyenjagala kuinterrogate nga ye spirit edilinga na kino kyonna ne sector ngabo tujitunulira because kano kulinga kutakula kabarabe ne obajute munda mulimu ekinene kyetubuuza juzi nabadde njogera ne mikwano gyange nga bayomba na National Medical Stores ngaga nti ewaffe yonna teri ddagala nti eddagala mwali kuumira Kampala actually yabadde obore Chris nti eddagala mwali kuumira Kampala nti mu decentralizing eribeere nga lituuka mu bitundu aba National Medical Stores nga baga nti adfe eddagala omulimu gwaffe kwa kuli distributing ne tulituusa mu malwaliro gamu n'amalwaliro gamwe tegalina inventory system tegalina storage system tegaina distribution system nenzi jukira naline kamabare ye director wa National Medical Stores ne tugenda na ye mulago nanga njagala nkulage bwe tuli ababinge gwanga nanga ndi balete ddagala nga balileta mulago ne batike ddagala mufuso mubagenda okutuuka e mulago nga teliina we balitereka nga mulago bulijje badega nti ngula lyenkana bweriti kandi edi ogula nti naffe lyetutisebu lyetulese bagenda okutuuka emulago ne baga nti eddagala lituuse tulibateera wa muliteeka wa bagenda okumagamaga nga tewaliwo stowa mwerijja bino biwulikika ng'ebyokubalaata naye nga byaddala then musisitijo baterekawo eddagala ate nze nkubuulirebwa oli yagenda odireeta nga terijjayo nga kamabale yakugamba katulina okunoonya amazima ge kati kitegeeza nti bulijjo mulago yali tegula lyenkana eddagala eryo ne balwana ne Cancer Institute wali balese kati pya deni ne balwana ne Cancer Institute nga Cancer Institute egamba nti ffe tuli specialized facility tetugula ddagala lyaki lya bulijjo tugula lya nkizo naye kwaki tobuuza kamabale omuleeta eddagala omugenda mu mastowa ate ddamu akolanga ki
Kwache mchizudu delero. Kati. Dino. Nchie. Cancer Institute nge ganti. Temutuwa. Femutuwe. Special. Ngona ganti. Yonari mwagala mwemuliteke kulupapula. Against your budget. Fetubawe. Mwuriya ganti. Fetuagala kwegulira. Nanti. Oyonaeto mwina kakabuza. But I read the report. Au mulimba. Well. Wetuwa semba yoku genda. Nga. Bale seddagala. Ngabu wola ba room wenu. Nibaliteka kuraka. Ngomusawa agaba agaba kuva waguru. Nagaba, nagaba, nagaba. Kati atebo bale eteri yoku bididi. Neri asembi yoyo wansi baba teba nalitu ukaku. Nibali etedala. Nibatuza kwa waguru. Na atandikira waguru. Tipake ndo kutuka kuli ya wansi. Bino vienjo kida. Biuli kikanga biyarubale. Actually yali ansa vientu wale romisha nono. Ne mkwano guange maguma. Sometime back. Tugende. Kati nemugamba but. What is our storage system hospitals? Nanga nti chibazo tulambu demurago yoka. Tie. Tonkola kuru gambe. Raja kunsonyi wakati ndu kwezi. Tie. Murago. Ya ino kubeira ne rack system. Buya jita. Nanga nti dagara tebali panga. Ngaba panga buroka. Dagara libeira mu rack system. Nti edo liteka yo mu racks. Nti na ye. Media facility ngenu. Epanga pangi mu boxi ku boxi ku boxi ku boxi ne bakuja yo boxi ne bajiwa ward x eri muri na temperature zaliyo katelega tudilinga na a whole system that is poisoning failure ekisoka sebo emabiga ko kundia nsoko ko baza basawo be masaka ba doctor na basawo abalala okubanga ni mu crisis eno webere dote tubadde nayo tuwade tukoparitinga na bubulunji basi gala bakola so nchibiba zomo yogwe guangu guvivaraga ya denga vaino bubulumi obutegere keka nchana kuzituwa kuzo mkole masaka ugwe dagali itidua dagala okumanyiro ombili okumanyire dagala so eriyo mlala mpade message ngayi ntibali batu wale dagala Gordon Sematiko umujukida doktor Nti Gordon Sematiko yakwata abama ulire ne bagenda bonne guru nga bagenda ku delivering adagala mbubu batuke guru edagala ye bagenda nalyo nga bwe gwali ewa kamabali ndi batuka nga terina we lijja naye nga ate dwaliro lye guru libadde ligule edagala bulijjo bulijjo eriyenkana eri kisula abwe guru oba wayiriza Naye agamba nti ekyo kyali kya myaka abiri emabega. Nti bwe tubanga 20 years later kyetukyayogerako. Nti yeewuunye. Mbadde ngamba nti ennaku ze twakoze olunaku eddagala okumanyiira omubiri katugeze nga kuloro kwina omubiri gwamanyira olumu kiva mu kumira mutono okugabana dozeze badde yo bw'ogifuna n'ogabana n'ekibazo ne lw'omushana. Ebiri ngebyo naye kimukubye nabagamba abakugu ababe Kampala nti ewaffe abantu bali bavumira nabona abasawo abebi kuangala naye mbaga abasawo abebi kuangala eyo mu Savannah Belt abantu kwe bakulide olaba ono honorable Ssekikubo mutabani wa president Museveni oba muganda oba mutabani we olowooza oluganda luvaawo taata wa Ssekikubo kuba nga mpiso ba muzeeyi Kaguta Nengo busawo yali ya busomawo. Baba itanga basawo bachikapu. Era abantu olumba dukanga ne marwaliro ne bagaba bantu be basinga. Abamu ngabe bafesike na batu lawa numanye bayinza nokubanga bawulia. Bage bayiya baba isam ne bafuna ne byume biwuliriza ne bagira. Batu kangeyo ne bekole bibagira ki? Na bantu ne babawo. So abasawo bana abasomye. Bayino kulaba nte waba vacuum. Ata abantu kulowooza kujuliza abasawo bali abantu bezaawo katerega I think oli ku floor ndala abasawo sibe ba creating the vacuum gwe katerega ino kumpa gloves gwe katerega ino kuwa mulwadde wange ddala gwa ino kumuwa file gwa ino kumpa wensula gwa ino kumpa ensako gwa ino kumpa entambula ata bimpadde go creating a vacuum simusawo nzija kakati ya chirala chile cha presidenti ye awo weyamu
nga semaka nga nanyinimu kakati abachala nga fababa mpoligamous families abachala biba fumba so olumu na ye msajwa watu wa maka amanji ntege zambio bufuzi ulu tamanyo bo mchalo unu nyebo tayonge dako ntege za ministry oba agency oba department fwenda vya tuogeda tetuku vida gurua chote kakubu kwa wakati for example katinga eno enyongere za jeva isiza nge manyidwa dala chegenda ko ministry agency bineta weleza sente ministry agency obulamu obole hao ni wabawa temia kubasao ndio webango bota muemkira tojirachi tewebika abasao ni wabamala kumala kweka la kasa webati nane parliament uwegamba bani supplementary jetuwa isa evi ngeri viva bitujirachi viva bituswazi nienga spirit ya president kulante ya promoting aba science aba science ndio za batu gamba irango ulaba yintu yyo muyo gwe kubasao nende oza chilichi gana kutandika mu next financial year chilua cha milioni tano tano bano baina kufuna chitundu cha entry point yoli za milioni bidi chitundu nye chilu unji biva muntu yyo chibaba deba takaba nila chitu kituwa kukubana nalabye muzeyi owere chairman jeno wanutu ya tutahidede kwa message ya kaungezi nga meeting jebaba demu na abasawo abo ebe chibine chirwani le dembe li abasawo yabade kubizwa minister webi ama uli latena yenga musawo Dr. Bario Mwisi bavudeo wakanyi zanga baino mwenye mwenye kumatamu jibatu vide in our facilities they should leave they should go away immediately nga mama skin nate yakubirizo lushiko nebajirachi ono bario mwisi gwenzi yukida wano yali akubaga n'empale ateme minanganga agenze ku nebanda ndi bantwala omanyi mulimu ebintu wewe fisako no mira kumukka no ganti linda ko katononda so, injini za moloka buli joga zisala kat injini ya wali omunsi ya fuwa ne bagisala mureke obadichi kirala ono bwe ate mukwano kat echinuma charles eyo bizibu bi ate katikana na abalala Chris mkwano guhanzi. Is okay. Kati ninabe njagara. Nga njagara mudara ya bachikula. Mkulu chiba zobe da guo kote nga wanungugi wa thiongo. Sima nyo bachiri mfeti. If you don't adapt, you perish. Aka mkubutabo we agamba antino. Ono omudu gavumu nga tanalinya. Nga ya gali nkola ya nakali ya kani. Umwe nkano. Nebo ya maro kulinya. Nga buobi mubuza. Nga kanti kati omudu gavuno mweru baino kubanga ama pesa genanga piano yenanga gaino kujirachi gaino kutambulia so nebino kati mkulubari omusi yali alibyo nga tanabera ko government nga mbaka wa parliament wa abulijo kakati abadde mu government embere ino kuchuku nesaba chenjagala okumaliriza nacho nti ekyo mukisa omulungi abasawo kye babadde batakabanira by intern bachitu seko atendo za tunatukira mwaka gw'ebyensimbi ogujja kijja kuba kyonge doktora naye eddagala malwaliro ogambye kubya story jibi nubwo kitwalira mbere eri simple edwaliro ne live entebe ne lituke sembabule eddagala abantu ne mukimanya te edwaliro ligize eki lwomushano musawo sembabule oba mukodumi w'omusawo sembabule na alijjamu na aliteka wali mu pharmacy ne mulino nayo nga bwemwe ngumulukunya eno lyeri affair lya government abantu ba bulijjo n'abakulembeze b'ebyofuzi ab'okumagombolola divisions ki ne local governments mwina okufuba okulaba nga mukuba eddagala eryo mu malwaliro abasawo baleme kukola bintu with impunity of course Katerega, that is assuming that actually eddagala eryo lituuka kubanga bangambayo phenomena endala eriya kirya ndongo waliwo entera okukyama ku ddwaliro Manga nti fenomena endala nti abantu baffe baayiga pattern nti eddagala lijja mu budde bwe buti ne be presenting ku ddwaliro era ne balifuna nti olw'okuba tufuna tonotono abantu abo bajja mu season eyo nga bangi ne baleeta omwana omulwadde w'omusujja ne balifuna practically ne liggwayo ne bagenda ekirala ye procurement corruption oyinza okulowooza nti baaligula ne lituuka ninga teliatuka nga supplier teyalituusa
kubanga necho jechiri natuka ko ngabantu bakaya nira mama kit mujukira wano Ingrid Turinawe we are leading a demos za mama kit nagenda kutuka mu National Medical Store nga ina mama kit ngesinga nyono ja kunganya nenga challenge weri olumu kulutalo lwalwana eliye ya mulagira agule ekitole kya sabuni ekyekikeekimu nga baga nti mu mama kit ngeza bugeza teka mugeisha oba deto nje aino kuba mweche ekitole ate mugule ngoli agandi a ndi mu system zaffe tuina kuita mu procurement ne tugamba nti gwereta fe tugamba nti twetaga medicated soap mu kit ndiye ndi medicated soap tamataringo oba gundi kasta tukuwe byetago nti aino kubera na bino na bino ninguli abalagide yagambye nti omu njagala mu sabuni bamuyita katerega iranga kuba inuku gula kati abendo wa IGG ne ba stopping procurement nga weli ne nga kiti bazina zibula mu kitole kya sabuni ate kati nga bumula mu kitole kya sabuni te bazaga nimsanga nga byonna bya kijinga nemba gamba lwachi te mukubanduru kati neje choka kukugamba mugwanda bade kugenda okwogera ntwa lwa ya mugamba kasabuni ako mugwanda bade kugenda kuita babi kugambe no gana ndeka Entalo za wakati mkuru mufunze nyo chazi tugende ku subject endala katerega agambi bumusanga edagala nga bali jamalwaliro nga bali twala mu pharmacies ze zawe muyombe nalimba mulwane kuyomba te kumala mulwane neyanze sebo nalimba ishaka ngange na mbalala mu taxi connecting mbalala funiyo taxi endala insuli ambasaka because it was late sora kufunda basi au connectinge Kampala kati ne watu tuza Kameme banabana batano batano mukaga mukaga ngo lyabera yongera mu rwasango muntu na ika wao na ika wao na yenga sebo speed taxi jedukira ko arewe tuka wefu no mfara msaba atene parking ane turwao kati yatuka ku traffic na muwasendi nga nkola chintu nula wa traffic ulina azimu wa nga andaba kati ningambu wa traffic choku wa chibi you are risking our lives lawa imbera jetulimu toma nyengeri oyu msabazi tuba tuwa mungu vienda mungu ati mkujira kato wa traffic na jana anuma na ngama gwe haikana rosu ina ngamba mguguza nyana kutu mbanyi you dare try what you have done is wrong katibo tebante gera ne mutakiraga na yono yandibani no traffic namba ko katine ba marking sewo navule muloka mutaxi paka in connecting in Masaka wala wento kana kama how they marked me I can't tell arenga te wali wo cameras so gwe wamuchara muve ko masao waino kuchuse sati muve ko masao katina tambura ningeri eri mu maso nakwatira muza mukubo so mwe mbeko basawo mberekele Diana tuye na grupu ye now mkuli chibazo there is another establishment kachite wende katugo uli ranti ba training abasomesa ba training aba doctor na ye waluo establishments ezili kuli tukwe establishment katungola wa mlumu guokola guno guwa kumodalatinga it's an establishment mredi wa hizo ganti tuina we establishment ya tukozeo moderator now walu establishment ya anesthesia oli doctor agamba ono mrade wa kulongosa katiana nga mumutereze mumutegeke katoku mutegeke wali mwe bintu bingi nechimu mwebyo is anesthesia oli ayino kubaza arabe pressure yo arabe bintu bingi nedagaira agendo kukuba okusirisa okukuba likusirise kati walo storage je mpulira omwala ba mukubye overdose brain ne blacking and na fanga yakama yafude bambi omugole sigeze mu sigeze mu detail zo kumute kama akaweta basoka ku ono kajamu na kwa whatever it is but for nga it's anesthesia and banji doctor wali already cooperating ayo nayo biri byoke but oli anesthesia natural amuyinzo kuba yada chikana mutano nt operation ja kubewedde ngeri anesthesia gwamu oli ayino kubanga abaza
ingeri jakola chi nazino na machines na, yes nazino machines ya abagoberera kulaba oxygen intake nebirala those are specialists and they are also establishments kat both o betwa togera ku marwaliro twogera only ku ba doctor ni twerabira ntu walone establishments endalanga nazo ziri critical by the way mu mwezo omuntu ayera wansi amopinga akora ku toilet si akora ku chi nazo kiri critical emere ntu walwe dagale erimu tosobora kuri tukirizwa kuri ryanga tona baku kutosobora kulimira ngatona bakuri amere kati nedwayo edwayo lihanda badeli kuwa mmeri so now the but kucha gravesi actually Charles ngandi muto na chale mulago senga wangomu yali musawo mulago simanyo ba yali doctor ba yali nurse na ito wa mwitanga musawo ebimu kubia amazing mulago tinatuka yunga ba ini mmeri nga baga bimmeri that's the reason nange yali achade I was in primary school mulembe gwa buti nibampe mmeri. Of course nadaye wafenga complaininga. Ti why natusiri nibampe mmeri. Ninge ebinyebwa byabwe tebyagunzi tebabisekudde kugonda. Oluvanyuma bagenda okunga ntya anti ne quality ya kawunga ke mulago ne ti babireka mu akawa value. Sibi ne byaffe byetujira kati baina abafumbi kulevo kakasa nti emmere yesigala eri mwekiriisa emmere weri ebika by'emmere naye muganda nge kati okugenda okunoonya egabe emmere ku lunch time ekkooti ya magye aze okuwa obujulizi aze okuba mu kkooti n'owamawulire lunch time muli emmere buli lunaku ate mmere nungi naw kati one under crisis kibazo oli doctor abantu bazemisa ngo bagira doctor na I lost my na feel Simon Chintu akugambye Charles Nekaterega nti ebyo byonanga mubiyogera mukakase nti die dwaliro lya majje bombo ebyo byonamu bi musaba je biri so mkuru chawazo so fe natugende bombo nafirwa the wife of my good parent Anzara Mudin oliba dagara doctor yawandika kudagara lya diabetes sukari yera ina sukari ne pressure katono na chuse dagara naga amuteke ko lino ye munasi te asome eliminate yeche yakora yamuwarire lya badamu we lya diabetes ate na ate namuongera na rino epia and it was more than overdose kati alera baya mulwaza from outside yajana asoma na gamba ii na yo nungo omuse because ndiyo muwari ya diabetes na rino yo muwari na rino yachi ya diabetes so even nokuba no munasi these nursing assist these nurses nga nabo bali well trained I think abayine mpisa is also very critical now katobuza ku gloves warabye abasirikare ba SFC enda kuzino babera ni gloves tuna kuzira nawe seasons zetu no chingaba because of the training omusirikare nga baku training ubuno bunaka no kuguma kuguma ubuno bunize the knees what are these ama VV kuguma naye kataba lero uja kula banga basibye ko ubuntu bo bamba de gloves nga nengeri jya yamba nga yenarabika ate umwana w'umukuru atera nyo kubiraga baraba now ezo gloves weziri kat question erinti okumwamba zono musirikale gloves akute mundu zigula gloves meka mudwaliro so question is telling to Uganda government te innocent no Uganda government priorities zayo byeteka kwensira birala and the gloves zilizo labye za za SFC now katwe tuli is wrong in terms mkuru Museveni okugamba nti baba we half chasinzira kuchi because you see orokwant government elemedwa okwe recruiting aba doctor why bano ba interns bamaze training tebayina mirimo so you are saying baba wo msala as interns baba wo half a salary as interns but we bamara tebagenda kuba wa mirimo you get what I mean the whole thing is wrong enfuga ya mkuru Museveni you now nchamu yandi sokede ku define nga interna vawa because towa msala government kweta rekrutinze government must recruit ate wabere recruitinga ebalira one establishment ekyokubiri ne wage ceiling
the wage bill, the wage ceiling. Katechisubja tuina is the wage bill. We have gone beyond the ceiling. Tetsuwa rakuda mukure kuluti. Galoka nde tuina achi, the tuina center. But what do you call it? Enkomyo? The enkomo. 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 But at the bateka wo komo kubiyo msara, now tetsuwa rakure kulutinga. Now, ono intani, suguwa mre kulutinga. So Diana, tetsuwa rakumupla aningira. Yeah. Intani ava mu university yo university yegamba fetu ine bifo 10 na mukaga ebyobusawo mwe muba ba interns bweze yongera nezibera 15 bweze yongera by the even these interns babalira na basawo na barwade bo yino kubera ko sugamba nti buli murwada ayino kubera ko all the interns no sanga muri kinana muri 10 ku murwado omu imumuta the so what we into being nyo katono na yebambe yaze nabingira me nkora ya jya kora yaba LDU ngere ya jira LDU kat wakiso njagara LDU ze mtware biri mu kitundu kat indanzi buri mba muwe half a salary of a doctor based now on what? Why don't you give money to universities? Because nze when I swimera Makerere ngaba ba intern zabo ba teachers abali teaching practice. I actually remember when nali nienda ku school practice ebimu kubye twali twesunge nnyo nga tufulumugenda ku school practice ze nsimbi ezo ze baba wa nga mugenda your facilitation inga mugenda yes hey nge kitundu kyacho zo kisigala mu ndonge kirete whatever it is when I took away ya kuiya because nze nzinga looking forward erango yagalo ugende wala kubanga joko mu kugende wala nazo kuwera because you know kubiga or you know kuiga kibazo bwa bana kutwara kitugumu ne bakuwe simbi can you cope that's also part of training ndosobola ogeno bere karamoja ku sente ntegeke it's also training bila soma na baba agambe wabo entite baba wakati bale vina kumbiogende so I remember when I was in A-level Mbarara High School nga more than kuliwa somesa 10 betwali tuina nga munana ba teaching practice but nga tebasa ba sente kwa mpta ya somero uwa msala kusomero no nga sente zao bajja nazo kuva mu university so wandi badde we nkola nga university zifuna sente nezirabirira abayizi bazo who are the interns ogusimu mu kwa mukuru Museveni it should be between the minister of education ne minister of finance ne chikolachi ne chplanning now the njagala kutereza ni wankubadde maulire gagami nti ngugi wa thiongo ya food day family ye gamba nti achali mulwadde na ye mulamu oh sorry mu Luganda baganti abika yakola ati abikanga abika ya abikanga nti ne wankubadde mulwadde ne mulamu so kate therefore mkuru kibazo all in all ekizibu kya manche tuina Uganda government eri wage the wage bill that mkuru Museveni ever as a second ateka away establishments mkuru kibazo presidential advisor charge of Radio Simba now it means it has become an establishment question eri nti kibazo bobato liwo banateka wo lomshana because the establishment has become vacant you get now okwanta abada teka wo byinji atenga nsimbi nyinji nezikuwa wage bill it has now gone beyond the ceiling why because tosobola kwata budget ya Uganda yona atene ebera ku misara it can't work so there is a crisis and management ye yona engole jafuga ajifugira muchi ajifugira mu crisis katuino kudayo for tuino kudayo to resetting gwanga ampuliriza gasimba ganene bannamawulire onabadde agamba katereka ntiojukira ndi mukama woyo yatuganya okola lifestyle.